yokubala misako mwenna mwebale obuweereza obwa buli kinnoomu obwobuwa obutaliiko kusasulirwa mwebale okweyagalira mu butume bwammwe kabona kayondo kawumpuli geemannya tukyagenda mu maaso mwebale mwenna abatugoberera twasemba omulamwa ogwali guyitibwa katonda yaani tweyongeddeyo mu maaso n'omulamwa omulala okugamba nti entandikwa y'amadiini nagwo twagumala tweyongeddeyo mu maaso era n'omulamwa omulala okugamba entandikwa y'amannya amagwira nga bwenze njitaba amannya oba nga bwenzize njogera amannya gange nze kabona kayondo kawumpuli nga tekuliko na linnya limu liraga nzikiriza yonna mwengwa era kituufu nyo siina nzikiriza yonna mwengwa ngwa mannya ngwa mu nzikiriza eyaffe ey'obuwangwa n'ennono kuba nannyonyera obuwangwa mpisa ennono mateeka era nzija nnonooleza okubeegala ku bajjajjange emabega erinnya eryange eryakayondo eriraga nti ndi muzira mpologoma erinnya eryange eryakabona ekyo kitiibwa ekiraga nti oyo abonesebwa oba abonekerwa kyokka n'erinnya erya kawumpuli lirejajjange serukeera ndiko n'erinnya eddala eryokuna erijajjange likumpagala nga gwe mwoyo ogunyamba okwetuukiriza temwerabira ti nze yakuwandika ekitabo ekyakyama ky'ensi n'obulamu ekyakabona kayondo kawumpuli omutwe ogwaleero ngwogedde okugamba nti entandikwa y'amannya amagwira wano oba ago ag'amadiini wano omuzungu nga tannajja tewaaliwo omuntu ayitibwa peetero tewaaliwo omuntu ayitibwa salaayi tewaaliwo omuntu ayitibwa muhammadi oba juma oba jamiiru oba sofiya n'amannya amalala gonna wabula omuntu yatumibwanga amannya wano agage aga ganywerera mu nnyingo y'obujjajjaabwe omuntu yatumibwanga erinnya eryekika kye ng'ekyo kyekikulaga nti kyekika mwagwa mwava wampeewo wangabi wankima wamamba n'ebika ebirala byesimenye era okyova olaba nti omuntu kimwanguyira nnyo asobola okutagala oba okutala n'ava mu ddiini gy'alimu era omuntu asobola okubeera mu ddiini zonna kumpi mu mwezi gumu omuntu asobola okuzitagalamu n'azibeeramu kyokka omuntu asobola kutagala kuva mu kika kye nti wankima adde mu kika ekirala ekyo kyongera okukulaga nti obujjajja buno obujjajja butulondoola ate era bwe butukakatako omuntu asobola okuyitaba erinnya ezzungu nga bali mutuumye omwana obwo oba omwoyo omuto obumutuddemu ne butakaayuuka noba yakubadde okukaayana naye senga ate alwawo n'akanalizibwa n'atumibwa erinnya eritali lya kika kye oba n'obutatumibwa linnya lya kika asobola okukaaba era abandi n'abakyala abamu basobola okuva mu bufumbo nga banobye olw'okusowagana oluusi n'ebigwa bitalaze mu bufumbo bwabwe ne badde omwaboobwe n'amaliriza nga azadde omwana oluusi ngaagenda n'eryamugema naye ng'ekimubanja kuzzayo omwana oyo okukika kumutuuma linnya kyongera okukulaga nti obuwangwa bwowo bwebwa obukufuga bwebwa obukulinako obuyinza ndi gye buva ne gye bulaga yonna ne gy'olidda tingabo otasobola kusala kudda mu kika kirala nti olw'okuba kino kikunyigiriza oba ekika kyo ogamba nti muli baavu okusinga ne mu lujja mw'ova tikansale ngendeko mulaba embogo ng'obadde wampologoma nga nze ekyo tekisobokera ddala naye omuzungu bwe yajja wano yatandika okujja okuba nti atufunako obwannannyini manya nti buli oyitaba erinnya ezzungu yonna lyoyitaba eryo enkuzungu nga lyajja buzzi wano kitegeeza waliwo akulirako obuvunaanyizibwa era nga yakutegeerera kubanga bakunyaga bakujjako okumanya n'okutegeera amannya naago entandikwa yaago wano gaali ga buwaze n'okugatuuma yakuba abamu temanyi nti mugayitaba naye nga gaali ga mpaka era gaali ga buwaze kubanga omuzungu ng'amaze okujja wano n'okutuwamba oba n'okutulaga nti tetulimu bwa katonda ne be tusinza temuli makulu okutumibwa eyagendanga mu malwaliro ng'olwadde okugenda okufuna services oba obujjanjabi mu ddwaliro okwagagamu agasooka walina okuba nga oteekeddwa okubaka erinnya lyo n'eryeddiini okumanya enzikiriza woogwa omuntu okugenda mu ssomero nti agenze kubangulwa era wateeka okubanga oteekeddwa obuteeka okuba nga oliko erinnya nti oli musiraamu oli mukatuli kyomupolositanti n'amalala so bwewamalirizanga nga tolinaako linnya lyonna liraga nti olina enzikiriza mwogwa nti oba olina obukulembeze bw'omufuzi w'amatwale bwokkiririzaamu nti buno bwabawalabu buno bwabeeroma buno bwabaangulikaani bapolositanti okakkana services ezimu tezaakuweebwanga so nga wano waliwo entuuma y'amannya gaffe nga bwe nganyonyire nti omuntu yabanga n'amannya asatu okwali ng'erinnya ery'ekika kye omuntu yatumibwanga erinnya ery'obwalule abamu kye bayinza okuyita nti kwe kubatiza omuntu awo yatumibwangawo erinnya ery'obwalule ne balula mu kika nga bwe byakolebwanga era omuntu yabeeranga n'erinnya eryokusatu oluusi lyabeeranga lya lugero oba oluusi lyabeeranga lya buzira omuntu n'abeera nga aggumiridde mu mpagi ssatu bwe bwamaama obwo bwe bwannabuzaana
omuntu ge manya ge yayita banga so nno okubanga siriko linnya lyanzikiriza yonna tekitegeeza nti sigenda kugenda buggulu era okuba nti omuyimirize wange si ye Yesu oba si Muhammadi oba abalala bonna bashinto baani bakulishina bwokubanga si be bakkiriza mwesanye okukkiriza okuyita tekitegeeza nti sijja kutuuka mu ggulu nga bwe babigereesa wabula okukkiriza kwange n'obuweereza bwange okwezula neneemanya n'okugezaako okubaako beekomyawo ku butembera bajjajjaabwe nga mbajjukanya nze nzikiriza ddala ng'ekyo mutonzi kye yantuma era nga kye kijja okuntuusa mu ggulu oluusi n'okufuna obugabane bwange gwe gubadde omutwe entuuma y'amannya oba entandika ey'amannya amagwira wano ku lukalu lw'omwana w'omuddugavu agataaliwo agajja obuzzi kiyite nti gajjira mu nnyonyi sigadde nze kabona watonda kabona kayondo kawumpule.